Maama wo bagamba kutya kuno eno gye yatta muwala we kati nange ayagala nkwewale munja mbikugamba olina okuwummula mukuno ku nsi tetwajjako okubonaabona tushabe yogera n'omuntu yogera ne mista bulungi ojja kunnemesa obugagga tushabe yuno mista hello mista yes, I have some cough. Kakati kanzire munneba ke bibiba duga. Nina ne bira byenjagala okubuuza. Enaku zino badde nkulaba nga wetalira nnyo wa Mr. Ntale. Oba ononyaayo ki? Mr. Ntale ya. Gwe kawese. Otegera bulungi. Otuga no kukuba. Otuga no kukuba. Nja kukuba kawese. Sibituufu. Waliwo nga amuta. Waliwo nga mama nga amuta. Saliwo. Nange mpira biwulire. Ng'abantu babyogera ku kyalo kuno. Mpulira biwulire. Leka, kawesi nja kukuba. Nja kukuba. Kati famile gy'oliko erimu ebizibu bingi. Kati tugeze. Kati gwe bwozze wano singa mbadde n'ebizibu mbambi kuwaddeko. Kati nze nange we ngenda y'obugenzi. Mba ngenda okufuna ebizibu byawe. Gwe byakyala ewantu afuna y'ebizibu. Ongambe tomanyi. Simanyiyo. Tessa Studios. Impacting generations. Switi obulungi bw'obususi. Mumutima gwonsa babutunze. Buzudde gwe wange. Onzingidde ne zedde. Kambulire ne mama wange. Zogange galamula Ngwe itira chuse ni Omtima wange gwalunda Kali wanu Namanyi lukumpisanga baby okutuke wakangwa mfibu wako bulichimu Na hiyo okutuke okudanga ulusa hito nada Tongamba simanyi mwakere yebichi No Embera bwete ombutufu. Kane bichi kugenda kuchukola bulungi. Genda gezaako. Genda kusigala oli mchala ogomanyi. Sigenda kuchuuka, teri kigenda kunchuusa. Nze era actually tugenda kumulimu bagambe sawa zenino okunyuka zezo. Tewali wonti obacho. Bwezi nokulabirira. Halo la nechira mukwano kyembadde sigambye. Abanchi gambe. Chingambe. Mbutufu mubia danze njine buba. Aino. Ndebe danga kumulime yu. Mokusinzi danga bwe mkumanyi baby wange bufana na ulabi kaburungi. Basajja bagenda kukwana, bagenda kumalake mirembe. Atina nge mpulirenga jimpedeko. Tehane mutima ngenda gule kenu. Tsaga la kupe danze mbinti vya competition yevyo. Gwena kubera go gendo bana nguna ngembere nogu ogenda vera nogu angena ngembere nogu okakasa ye era gwenesiga ntega nkwesiga kitufu echo nange nkwesiga naye mutufu ensonge eyo nadde nsaba tujiwe mu akadde nyongero jirowoza koko please please Trust me. Bambi. Kati wakulita bati anti mchala mugeru atari gundi inakola. At least wandigumikiriza ako ne kukolera business hiyo notagenda kudda okozese wate bichi boss bichi. Kani ngangumie. Ngangumie. Kale. Kanchiroze kuna kuddamu olabotya.
Go Shidi. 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 Hey, Shakira. Obadde oyita obuyisi n'enzuukuka oba gwe onzuukusiza? Yinza kuzuukusiza bano bali mu kola gwe basi. Ayo tokiddangamu. Shakira. Omuntu omukulu bw'aba awumuddemu tamala gamuzuukusa. Kati gulooza n'addamu okufuna otulo. Kati buno obudde bwa kola olina beera ku mulimu ate nkulawo we basi. Nedda. Buli omu akola kyayagala. Gyeri abakola buno obudde, gyeri n'abeebaka. Kati nze omu ku beebaka buno obudde. Shidi chichi, tochakola chichi. Gwebi ndo kolo obo yagala. Aba agalo kola bagenzo kola. Nze kakati lero. Ruangiru wakumura. Kati wado gamba chichakira. Enaku zino toyagala kola. Ato yagala okulia. Kayo subi deo utakole. Ngato unajawe chokulia. Kati gwe toyagala kulia. Sinja gala kule na yen kola. Buli omu agalo okulia. Kakati ya biebio kukola guo sala uo obo ya galo kukola upato ya galo. Uliomua galo ukulia ni yebio kukola ni achilala. Oino kuumula mkuno kuunsi tetuajia kukubona awona. Kaya kankubuzi. Woneba kawe chokulia ni chidja. Haa. Nalinze kune kusabe chokulia. Haa. Nse njia. Hai nze chunuma bando bali ya liba kola goli eno webas. Kati oba na kugoba. Neta kakati ya wabaini bizibu bingi. Abubula babakola akola abo bayina ebizibu bingi. Kati nayinze sina bizibu bintu matuma kola ebyo. Kati muli mwaguna gwao. Gutya. Niba kugoba. Ati basobola kungoba nawe. Kati nga kye kingobe so lokuba nayo seza ina kubiri. Hey. Tabasobola kungoba. Walgenze nokola msa. Kakati kanzire munne ebake ebibibiba duga. Nina ne bilaye binjagalo kubuuza. Enaku zino badde nkulaba nga weetalira nnyo wa Mr. Antale. Oba onoonyaayo ki? Mr. Antale yan. Twagamba tomanyiyo gy'obeera. Ewa gye mbiri anti nze bwe mba siri ku mulimu mba wano nga neewummuliddemu. Ate ewa Antale gye nkulaba ng'ogenze. Yewa nti. Ewa Antale yewa. Kayi weebuzaabuza. Njagala ntegeere by'oyogera nkuddemu. Ewa Antale gy'ogamba yewa. Hello. Je bariko Mr. Martin. Nze Mugisha. Muke namba ngi twajiteka ko linya. Anange muko. Kati sazino oliwa. Muko tonzi jako. Oli mukirasi. Tonzi nedda tonzi jako. Soko fulume mukatononyo. Oyogera kuno OHT wa muko. Furuma mkatono nyumu kilasi togele muja sedachi kana weziwa bili. Bili zokamu kwa suwa wenzi sokamu wanzi jako muko. Anti bienjagalo kuga amba kweo. Kakati muko. Nga uru wasemba yungu ambi yebi unayena ambi koreleko. Bionani nabi kozeko. Bili bulungi. Bili bulungi. Neda muko sister wanga akwagala. Ya pikinza interest ya manyo mugwe. Nabimugambye nabikiriza nangamba nokungamba. Ndio china wachetagisiza ngona kuluma asule uwo. Nega nange muko zebyo nabimaze omulimu go. Kati ogugogwe guddako. Muko omulimu gwe guddako. Azini. Akasente. Muko jasi nina mubezi buzibu butonotono. Muko yogedde ntono nawe sha. Mitwalo nga abiri genetaaga. Abiri ate ga buliwo muko nze omulimu gwe nagukolerawo. Tushaba kwagala. Akwagala kuva wino ku A, nakusembya wino ku Z gwaliyo wenu. Gweka.
namugambe ne mukwatya ku kasilenzi ko nakona akalala mukolinda ko ndababe amukomala kebera manyagira tasigamanyi amukoswa tuka onze kusomero kujje atenze zichime era choba dongambe chokuteka ku simu che chijokola mukono otateka kozijjako toteka kozijjako mukusagala mukonya usigaze musendezira bila muganda wange toteka kozijjako nja kuzejjirako tofayo ereta noga mama ba mama yajimpandikiza yajijira najiwandisa tereta gange muko atene chaunyisa nondi naye waneno tushabe ndina ye lwakuba gwe byogamba ate simu zo muziziyita mwe uwe olumuzi kubako tazikwata namugamba njamu onasumya mukono yenza muno mwana njamu kukubira wabata kwata simu zo tushabe kidi wekaza ntale simu manyi abera kuno naye Chwa matomanyi yo ne family je oliko ya inebizi bubinji oyine inebizi bubinji kuba ona ya galo bingira tojja marako ato kubingira mundi ndi family je oliko eri mwebizi bubinji kati tugeze kati gweboze wano singamba de nebizi bombambi kuwaddeko kati nze nange wengenda yo bugenzi mbange ndo kufuna ebizi bubyawe gugu ya chale wantu afuna yebizi ongambe tomanyi simanyi yo Aega gobo obogeze. Ha nida chente kati gobo yogede nange wano nkwade ku bizibu byange. Mpade ku bizibu yani jenga ma family je otambala. Sina family je ntambala baina bizibu ki. Baina bizibu ya baina ensonga zaabo. Anti ensonga chingamba munti baina ensonga zino obazino. Ojaze tegeera lwaki nze bankugamba. Kati lwaki otandise ebintu byotamalirize. Oze kungamba bwobo ngamba. Hai nzenze kulabula size kubulira. Kati byebyo. Byebyo. Kali kati weba byebyo. Kanzire munneba kesimanyo bano tulo twange. Tunakomawo. Kubigamba byankubuliridde mu kifo kyo wale waliriza no yimkano ogena nokola. Oyagala kuddamu kwebaka. Chakira. Batu bulirira da. Bobo owulira nsasira nnyo mpa buwi sente nzikole mbye njagala. Bobo ujanjala oyagala mbeera omugagga mpa buwi sente. Shidi. Ensen, kankuvire kubanga sijja kusobola. Simanyi oba n'otulo twange tunakomawo. Bangamba kasita webaka gwe ng'osirise. N'osirika obusirisi oti n'ozibiriza otulo tumala ne tujja. Nabeerawo ngasimagenda okole genda okole bwoba owulira oyagala mbeere bulungi kwata ssente ozimpe nzirye ne kakati oyagala mbeere bulungi ate oyagala nze mba nkola mbeere bulungi gwempa tushabe muko katono nnyo anti omuli ajja mukochinge muyigirize engeri gye bakwatamu omusajja omuntu kati nga ggwe olulwe ya kamwina mugamba byonna tushabe nina gamba chikumu nagamba chikumu sajjono nagamba chikumu sajjono rashito kwata simuze muko mukuwe wali ine mukote kawo kwa kulizo soka ziteka katengo maze kogera naye amukoto fayo kamukuwe sembera ntushabe sembera Sembera tushabe. Muko mukuwa. Muko yuno tushabe yogera no muntu. Yogera ni Mr. Burungi. Oja kunemesa obugagga tushabe. Yuno Mr. Hello. Hello Mr. Yes, I have some cough. Yes, Mr. Mr. For sure, my brother told me everything.
No, it's just cough, Mr. Cough, just. Yeah, Mr. Okay. I will try to come there, Mr. No, Mr. I'm going to come today. Yes. Okay, Mr. Muko. Zone simungi mujye kumuzambya kwemora yekoroza koroza ekifoyo kimuchu kimulumide bulumi zino na runaku rumune yekoroza muko soko kole kantu kana ke simuko badogero teka kokakole ko muko zisiri bulungi muko siri bulungi nine bibadde kubongo nine bibadde mu mubiri omusayi gwange gucha tambula bulungi iya muko netaga peni kidazi netaga eddagala netaga olubuto nine bibadde binabyo tamanyi muko Kateke ko muko. Shua. Eh. I know kifuba. Kifuba. Kifuba lazoge no kumpa ngina musoka muguliyo ko dagala. Agwe oba wori. Ngenda bankutuka ko butusi. Ewo banga woli. Mugisha. Kinge kale ngenda bankudira. Kandi sine kusanga. Gukawo sitisi. Umuntu wemanga ndi kusimu oja kunemesa rumu sente nya kukubo oluyi. Ye mama, timagi na mchibuga. Eri muberu. Niwe labira fabo kuchalo. Ochayo gane wado mancho wado nkoze. Olunaku oli. Olunaku oli damu. Okusanga njuga kusimu no nsala ekirimi kyonna. Zekyomanya mukama wange. Inze kyokompaye enkumi ezo. Ojja kubonza ddi? 13 zaki. Ojja kubonza ddi? 13 zaki gwe kawe singa kuwe 13 zaki. Okompaye 13. Kawesi. Omanyi bakola sente. Bugambi, paye 13 zenye okadwizi. Zenye yagali. Waliyo juice, waliyo do juice wa 13. Juice my go juice whatever mu olabe juice chichika chika cho juice wengu misatu. Ye juice. Rashi tonga menti waye mugisha pa ebitano nyoye wabu butunda bu munanas. Kirabana nono. So juice nga magaza ninyula kawalaji. Kawalaji lwen kanywa ko mbanga nyo de juice. Ato botama onnemesa byendiko silika. Ba o waye. Eh. Anzija. Bwana nyogano nawe munla pasente. Nzija, nagamba wandike na kwenkulu zonazo wa misinga, ngenda ziku marida. Nzi mugisha imbana afunye sente, siwa na bintu. Haa, afunye sente, afunye vundi, mtakari ya kumisajo mgana wangi. Toge na kudida mchibuka watumupa de sente, aganyabu, kawesi na ida. Nzi mkugulido mwengi. Mwewe, utafa kumularu. Aha, iti walute wuda. Mkumisato nye juisi. Kawala juo kamanyi. Wakamanyi. Zike mbita juisi. Nga nakatuwa kucharo chino. Mama wangia singa kunku utila nyo. Inkwe wale. Nga wacho ne wale. Inkwe wale kawesi. Ani nange chechinze bali ne urumu nitula kone mkati ni ngamba. Nso ngachi mama wangia jayampa. Kupati yampa nso ngantufu. Wachi mba nkwe wale. Mama wo. Baga mba kutuwa kuneno. Jie ya tamu walawi. Kajitanga ayagala nkwe wale, mwindambi kugamba. Gweka wesi. Uli ya biga wabiyolimu isa mkamu wako mwekea kumama wangi. Chindu choso choki ya kumusa deo na uli ya bunu unji. Hey. Gweka wesi. Chishi. Gweka wesi. Otegera bunu unji. Otuga no. Nja kukuba. Nja kukuba kawesi. Sibi tufu. Waliwonga amuta. Waliwonga mama anga amuta. Hey. Sari wo. Nange mpira biulire. Nga abantu babiyogera ku kyalo kuno. Kulira biwulire. Hey. Neka, kawesi nja kukuba. Nja kukuba. Ha. Okuba kawesi. Nja kukuba. Ha. Tostobola. Kawesi. Nja kukuba. Ekyamazima nja kukuba kawesi. Labo yagatwa ukanire dadala nga mamango ya ngamba. Ebintu okusigala ngo okyabiremeddeko. Osegede. Pa ya kantu konna. Bibudde kodda. Nabivudde kodda. Wane onyiza. Nja kutotuna musawu yangi kirabe. Kwata.
awanno ne balance musigaze mulabe chikuba omutwe ateme banachibuga mama temusa bana balance kankenywere Siti obulungi bwobusuzi Mumutima gwonza babutunze Buzudde gwe wange Onzingide ne zente Kambulire ne mama wange Amazo gange galamula Ngwe itina chuse ni Omtima wange gwalunda Kali wanu ina miliyo